Seke Mubajje wummula. Seke Mubajje wummula. Kati Seke Mubajje wabadde ogendera ki mu kkooti? Mu kkooti simanyi okoza apiiru. Mwatunda ettaka emirundi 2 Mubajje. Supreme Council y'Obusiraamu yatunda ettaka emirundi 2. Omusajja abawa biliyoni 3. Esemba bulaawo ne mumuguze ettaka. Ate nga mwali wako ddo omulala liizi. Kati oli wano Seke Mubajje mbuweefuula omulugi. Mubajje tuleke. Seke Mubajje twesonyiwe. Emyaka gy'ofugidde Obusiraamu gimala. Gwe n'otunda ettaka emirundi 2. Omusajja ne yeekubira enduulu mu kkooti. Kkooti n'eragira mumuwe ssente ze. Mukwate ssente z'omusajja muzimuwe. Mujjewo nammwe obufere. Kati tugambe Mubajje baali batunda ettaka essebabula ery'Obusiraamu wali tobimanyi. Nga wasirika. Kati nyini ovaayo ovuma abalamuzi. Abalamuzi tebalina kye baakola Seke Mubajje. Mwatuula Supreme Council y'Obusiraamu ne mukwate biliyoni 3 ne muzijja ku musajja. Mukwate ssente z'omusajja muzimuwe. Mutunze ettaka emirundi 2. Kati nyini bikusobedde Seke Mubajje onoonya aboogattamu mu bufere bwammwe. Lwaki butunda ebintu by'Obusiraamu? Lwaki bugere wa President Museveni n'abawa ssente nga gye musiiba? Seke Mubajje we wali tonnatunda bintu bya Busiraamu n'ettaka lye mwatuuza omusajja ono biliyoni 3. Lwaki tewagende wa President Museveni n'akuwa ssente? Mujja nno kumusasula. Seke wummula. Kyofuzeeko Obusiraamu kimala. Kooti teina musango. Kooti yasala mazima. Mwatunda ettaka emirundi 2. Oba Supreme Council yalitunda. Oba Seke Mubajje gwe walitunda. Mujja kusasula ssente z'omusajja. Omusajja mwandibadde mumugamba towange ettaka lye twagala okuguza mwaliguza dde omunene ayinako liizi. Kati omunene mumutya. Omunene ayinako liizi. Seke Mubajje omutya. Omutya toyagala kumwogerako. Kati oyagala okwata omusajja Justice mukwate biliyoni z'omusajja 19 muzimuwe. Temuvuma balamuzi. Abalamuzi sibe babaga mutunda ebintu by'Obusiraamu. Kwagala nnyo ssente. Oba Supreme Council ye yalitunda. Oba Seke Mubajje gwe walitunda. Oba ani yalitunda tetwagala kumanya. We don't need to know Seke Mubajje. Toyina gonnyonnyola kubanga bonnyonnyola tetutula ku Supreme Council. Tetwaliyo. Kati otunnyonnyolera ki? Abakulembeze ba Uganda mujjeemu omuze. Mukola ebintu mu nkukutu. We bimala ovaayo ng'otandika okulumba abatabiriimu. Kati Seke Mubajje abalamuzi be babadde ovuma babadde bakoze eki? Gwe taati gwaliko obuzibu. Otuuza ebintu by'Obusiraamu mumaze obitunda mukutte biliyoni 3 ate era mukoze ebyekifere mulituuza emirundi 2. Oluva mbu muli banaddiini. Banaddiini baawa ebyobufere byolabirako ddala nti buno bufere. Why did you sell the land 2 times? Moyina mpaka 21 Desemba okusasula ssente z'oyo omusajja simanya Augustus. Mwali mukwata zaaki? Ye first and foremost lwaki ettaka ly'Obusiraamu essembabule mwali mulitula? Lwaki watunda ku bibyo Seke Mubajje? So Seke Mubajje wummula. N'omuzinyi omulungi ava mu ddiiro. Nali sinnazaalibwa nga gwakulira Obusiraamu. Nkuze mpasizza neegaddanze toyagala kuva mu ntebe eyo. Wummula. Resign. N'omulala taking over. Naye nga kibi nnyo ekiri mu Basiraamu. Kiswaza. Obusiraamu y'eddiini eyasookawo. Abasiraamu bagagga.
Abasiramu bantu bakitiibwa wulira mbwe ekitebe ky'obusiramu odikapala bawanyondo bakoti oyinza nokyogera ekyo luyali bakulembeze kuggwamu nsonyi nze siri musiramu naye yenna yatunda ebintu by'obusiramu ng'oli ku Supreme Council tusaba Allah koleko temuyinza kuggwamu nsonyi bwe mutyo mwe singa abasiramu abasookawo batundanga amataka g'obusiramu singa muyinaki Sheikh Mubajje wandisanzeewo ki ate mwagala boogerako byebyo ebya sayisima omugezi isima yaboogerangako paka emwamutta nze temujja kunzita this is the truth Sheikh Mubajje alizayininge ebintu ebiswaza obusiramu oza netwogera matu mbutwayimirira sibajja tulina minutes netula mu Supreme Council mbu netutunda ettaka ly'obusiramu lwaki temwatunda lyammwe kati ebbanja mwaligirayo basiramu teri musiramu agenda kusonda sente Sheikh Mubajje oba otunda ebintu byo oba otunda ki mojja kukwata billioni 19 nga kooti bwe yasala muziddiza omusajja nebbanga lyabawadde ddene obufere bubaggwemu soba kutunda bintu mirundi ebiri ekyokubiri kutunda bitali byammwe abasiramu babagambako mubitunde mwatunda byaki kati Sheikh Mubajje otugamba tukole tutya okay Sheikh what can we help you omaze tunda ebintu by'abannaate oli wano weekaza otandika nyini okuwaayiriza siba Supreme Council siba nedda Sheikh Mubajje tugende empola who told you to sell the land okay tutandike ne question eri simple musiramu kye yagamba obitunde byotunda bibyo